omukyala yakubye mukyala munne embaga oba okiwulidde bulungi oba nkakuddiremu kankakuddiremu enzobera nga tokategedde omukyala yakubye mukyala munne embaga makeke wenkyogera kiringa ekitakola sense naye ate mwana wattu wekituwe kyabadde abasiyazi mwana wattu nze nkukolera stories ez'enjawulo abasiyazi batuuse ku level kati ekkirizibwa n'okubeera nga beewasa wali eri mabegako babadde bakkirizibwa okwewasa naye nga tebakola nnyo functions nga batera kukola bineno bwa civil marriage nsuubira gye bayita civil marriage eyo gye mugenda mu kooti oba owalooya oba bayita ba district attorney w'ebityo ne mukusayininga empapula nti ono mukyala wange ono mukyala wa kwegambera nga constitutional marriage oba oyinza okubeera nga njiyita naye kati mwana wattu bakubira ddala n'embaga ne function ne bakola mwana munne najja n'awasa mwana munne ne bayita n'abagenyi abayite ne babeerawo ne bakuba omuziki ne bakuba ebirayiro era we batu ne basavinga n'abantu ne keeki ne basala ne bagenda ne ku honeymoon olaa ne bridal shower bagikoze awe tugenda lately actually mu wiki eyo ewedde nakolera story ya Donzera baby mama w'omwana wa Big Eye naye ng'agamba mbu abasajja abakooye awulira yanditandise okwagala okubeera nga yeegatta ku famire z'abasiyazi ayagala kufuna mukyala munne bo bakwasaganya obufumbo Donzera mu bigambo bye however naye teyabadde nakulu bulungi ng'agamba banange tunakikola tutya naye nze ayagala osigala nga ndi mukazi kati ayagala kufunayo omukazi abeere omusajja wano bo bakikoze n'embaga ne beewasa bulungi nnyo buli kimu omukolo ne gugendera ddala mu maaso nga banyumye bitya naye nga munnange mukyala yawasa mukyala munne on top of that actually ngenda kusembayo nga nkuzannyira akatambi nera k'abasiyazi ate abaafunyeemu obutakkaanya ensonga woziwulira gamba zimaze kukwasa ennaku naye ate nga weebito ebiri abasiyazi bafunyeemu obutakkaanya era bwe bati akatambi kankakuzanyire naawe osobola okulaba oluyombo nga lukutte wansi ne waggulu naye nga sinabeera nga ndukuterako kankusaba mbi osubscribing ano ku SMX Media tojja kubeera nga omissinga updates naddala nga zino byebino dewo n'omukwano guweddewo n'ebyebirungi n'ebyeki biweddeyo sawa yakwegirayo nti buzeena kanva jenva Sandra nkusange ngozzeemu okunsinikira amannyo tugenda kwevuga paka ku kisembayo kyaffe paka buli omu wanaawulira obubi paka ku macupa mpaka oba ku poliisi oba wa gwe muziina gwe ate wemba nkooya omuntu mba nkukooye nagamba dda nakoowa n'ebyeko abasajja bonna teri akunoonyaako lwaki ba ex gye wava yonna teri akunoonyaako nagamba kakuzzeeko ewaka nze nakoowa ontamiza life niwensirise oyagala olage nti onninnyirawo siri kisiimuula tebaneesiimuulizaako gwe malaya yeeka mookya ku mannyoko